Olunaku lw'eggulo twakulaze abamu ku bantu abamenyebwa amayumba gaabwe mu lutobazi lwa Lubigi nga bakomyewo abamu nga bazimbye n'obuyumba. Kati tusabiriza n'ekyokulya tetukirina ne gavumenti tetufuddeko. Sajja wannabaki oyo atatusaasirako fa yete yazaalibwa mukazi. Yazaalibwa musajja ku musajja. Kati olwaleero ekitongole kinema nga kiyambibwako abakuuma ddembe okuva mu bitongole okuli poliisi n'amagye babukeereza nkokola okwata abantu bano. Bano basangiddwa nga beetuulidde mirembe gyabwe nga balala bafumba kyakulya ne balagirwa bazingako ebyabwe baamuka ekifo kino kyokka ne beerema. Oluvannyuma bano bapondoose ne batandika okukuŋŋaanya ebyabwe bakyamuke. Olumaze okuggyamu ebyabwe bano batandikiddewo okumenya obuyumba buno. Ebimu ng'amatundubaali bitwaliddwa ng'ebizibiti. Ebintu by'omu nnyumba bingi byonooneddwa. Ebibadde ng'ebyolubalaato, poliisi etandise okukwata omu ku omu ng'etandikidde ku basajja. Waliwo n'abakyala abazirise bo olabye ng'abaami baabwe bakwatibwa. Abalala basazeewo okuweereza poliisi bisongovu. Mu kikwekweto kino mwe basanze n'omusajja amanyiddwa nga Musa Mwanje agambibwa okuba n'ebiwandiiko ebirambika abantu bonna abakosebwa ekikwekweto mu kifo kino ebitamanyiddwako kigendererwa. Ono alabise ng'aliko abantu baalajanira obutamulekaawo kyokka nabo ne bamwegaana. Oluvannyuma ono akwatiddwa n'ateekebwa ku mpingo n'atwalibwa ku poliisi. Mu bakutte mwe mubadde ne pikipiki ezisangiddwa mu buyumba buno. Bano bagamba nti baagala bwenkanya kubanga ebibanja bino babigulira mu bugubi obw'amaanyi nga kati tebalina waakulaga. Natuuna nga bitaano kyayikalalwangula awantu awo n'enzimba mu kikumi naye saawa zino ennyumba yange bagimenya. Sina waakulaga. Kila singa nalinawo singa nagenda dda naye okupale bamenya myezi ena nsula awo n'owaana bange. Kabangale zitutte abasajja nga zikomyewo n'abakyala nabo ne batwalibwa ku poliisi. Omwogezi wa NEMA Williams Lubolwa atubulidde nti abantu abasukka mu 20 be bakwatiddwa era nga baakutwalibwa mu kkooti bagasimbagane n'omulamuzi. Ne bayooleramu abantu 27 abakulu, abakyala 18 n'abasajja 9 era nga wenjogerera wano batwaliddwa ku kitebe kya NEMA ku jinja road gye banaggibwa basimbibwe mu mbuga z'amateeka ku lunaku olw'emmande. Era ono atubuulidde emisango egibavunaanwa. Bwe bw'okusaalimbira mu lutobazi ate ne bazimbamu ekintu ekitakkirizibwa. Kati tekimanyiddwa oba nga ku mulundi guno bano banaasomeyo okubonerera ne batadda mu kifo kino. Jennifer Kabale, Agafeyo, Kuspark TV.